سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أمتندو أمجفق الله تبارك وتعالى أيواشتيو الله نيني تيكا تيكا أفدي كونزي ناوي تبيري أبالام Ngabanji nyo Allah bajuru de mudunia mnu. Na inga biithinillahi ta'ala nze nawe atuwaddu obulamu. Elanga tucharimu abaduwa Allah abasa. Mumbere yunganabu wanabuna Allah bajuru de. Teubadde bugayavu wawe. Wabula bali wabula Allah utabalaka wa ta'ala yenteka teka ye. Elabu atyo buwasazewo kubanga mkuruani yeshtiba tugambanti. وَإِذَا أَرَادَ شَيْئًا أَنْ يَكُولَ لَهُ كُنْ فَيَكُنْ سِنْغَانْغَ اللَّهَ بَيَا قَدَّنْ سُنْغَ يُنَّا تَيْنَا وَيْتَعَفُ مَلَكُمْ سَمِيْتِينْغِ بَلْ وَبْلَا أَغَمْبَانْ تِشِوَي نَيْشِوَى سَوَى اللَّهَ بَيْرِنْغَ بَسَاسِرَى نَفِي أَبَسِ قَدَّوُ اللَّهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى أَشَاتُ وَزَبُوَزِ Tusigalinga tuchasa, tuongere okubeera nga Allah tabaraka wa ta'ala, tumute ndereza insha Allah mwembeera. So, tetwe mala mumanyi, tuwerenga tukolebi Allah tabaraka wa ta'ala, biyaweera nga atulagira. Oboli yao, minzani ya fe, ewerenga yongera ko obuzito insha Allah. So, nafa basigaddewo, siru wakubanga timagezi manji, Bali wabula Allah tabaraka wa ta'ala achaya gade tuberewo. Yatusaba Allah verenga atuwa obulamu obulungi. Era verenga wabatuta wa atuni muslimin. Wa atuna wabanga atuta biithini Allahi ta'ala. Averenga fena fena baduba Allahi. Averenga tutila kudini busilamu. Oboli yao averenga najana averenga ajituwa insha Allah. Neza kusaya ku Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Mkwano kwa fomulunji, umagala wabanji, aladhi jaana bilhuda, ya veiranga ajano bulungamu. Ngamwana tu ya veiranga aita mbigezo ebi amanyi, biithi lai ta'ala ukuveiranga edini busira mwenu. Nafe wane gogonya etukako. Nafe wane kampala neviranga etukako. Mubialewe nevene gogonya ulinga, bichivye nevene kampala, na veiranga fenafene dini busira mwenu. Ekigambo kituuka ko insha Allah nsaba Allah tabaraka wa ta'ala abirenga musako kusasira ne mirebe ejali ne basahaba be ba Umar ba Uthman ba Ali abamuyamba ko biiznillahi ta'ala moyembera yokubiranga edini busilamu etambula tegwali mulimu mwangu nnyo yabiranga aitwa omulalu nabiranga aitwa sahirun omulogo nabiranga aitwa sha'irun omutontomi Bali wabula tiyaveranga usilamu wababulira. Wabula yaveranga yenye za kudini usilamu. Allah wafu naveranga mutemera ekubo. Neba ashabi wanabana bagu minkiriza. Bilal ibn Rabaha wanabana baita mbigezo vya amanyi. Wanabana Allah yaveranga baisa mbigezo vya amanyi. Tuwala ba enfaya we. Baba tamumbira ya singo kuveranga nyomebwa. Sumaya yaveranga tiamumbira eyo bugonju fenyu naye edini busilamu tiaveranga ajabulira asaba Allah tabaraka wa taala abo nabuna badube aberenga basima naffe abageza akola edini busilamu asaba Allah aberenga atusima insha Allah tabaraka wa taala antusokusasira ngaye songo de insha Allah antusokusasira eri abo nabuna badube Allah abali mumbere yakanyigo abali malwaliro abali makomera Nsaba Allah tabaraka wa ta'ala abirenga abatera uwe nkanya. Abalwadde nsaba Allah abirenga abawashifa. Abafanyiza accidenti. Allah bajul dabantu bawe. Nsaba Allah abirenga abagumia. Tubirenga just tuguma. Ewe na vena Allah abirenga abiyogirako. Ajakubiranga tugezesa. Ajakubiranga teka ukufa. So insha Allah tabaraka wa ta'ala. Tulemeberanga tuwe kubagiza nyo. Teka ya Allah weto wekozechi. Weto wevade.
ate wewawo we ntubeera nga tusanyukirako nabo Allah baba denga awa ebirungi mweno wiki walio Allah bawadde abakyala saba Allah abeerenga abakuumira wali abagenda okuwasa saba Allah abeerenga kwa enteekateeka nga nange mwendi insha Allah wali abaddu ba Allah nga Allah awadde ku ssente abasitudde abasereddewo Allah yonna yonna byakoledde Allah abanga kuwadde akalungi konna konna beera nga okanyumyako so saba Allah tabaraka wataala mwenna mwenna Allah abeerenga abakuumira ebyo ebirungi byabawadde sina kindi abeerenga abawonya ekiiso eri abo abataagaliza insha Allah. Amanya nzababuuzaako obanze Alikusalamu TV kanakadde Abdul Rashid Ashraf nga bulijjo pulogulaamu yaffe ebeerawo okuva ku ssaawa 10 mpaka ssaawa 12 pulogulaamu yaffe eno ebeera nga evira ddala ku Amazon Funeral Services nga be bagiteekamu ssente biidhinillahi ta'ala okubeera ng'egenda mu maaso kampuni eyo yabeera nga yewaayo okubeera ng'eteekateeka abaddu ba Allah abo abasiraamu Allahu tabaraka wa ta'ala bajjuludde mu bulamu bw'ensi muneeno tukkaanya ffenna nti okufa almautu haqqu okufa kwa mazima era kuyina bbeera yakutuukawo kubanga nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallama mu hadithi lkudusi yabeera nga tugamba nti okufa kendo oba okufa teeka era nga buli mwadamu yenna yenna ayina obeera nga akukombako amakulu nti nze naawe okuba nga tukyali balamu tulina beera nga twesunako naye nga essaawa yonna yonna Allah atukima so tweteeketeeke olunaku olwo tulweteeketeekere naye entanda eyandibadde esinga okubeera ennungi takuwa Allah kubeera nga kya Allah tabaraka wataala yenna yenna ajja okubeera nga kya Allah tabaraka wataala oyo ajja kubeera fakad faza fawzan adhima ajja kuba nga wallahi yeesiimye olwesiima olwannamaddala naye oyo yenna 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 anaabeera nga yewa asaayo bwa naggamba ajja kubeeramu abo abantu humul khasirun Allah byabeera nga tugamba nti bali mukhasaran bali mulosi ewedde emirimu nga mu Qur'an ekitya musati lasiri Allah tugamba nti wala asiri aba layidde obudde bwa asiri wala natugamba nti wala asiri innal insana lafi khusir nti mazima omwana adamu ali mulosi ewedde emirimu ila lathina amanu wa amiru salihati okujjako yomuddu wa Allah omukkiriza wa amiru salihati akola emirimu emirungi watawasaw bilhaqi nabeera nga alamira banne amazima watawasaw bisabiri era nabeera nga alamira banne obugumiikiriza oyo mwana adamu atali mulosi so insha Allah kulwa kampuni eno mukama waffe yabeera nga yewaayo abeere nga agiteekamu ssente pulogulaamu ebeere nga etambula na Kusalamu TV wabeerewo okusomesa ku baana adamu ku misomo egy'enjawulo insha Allah kampuni yaffe eno esangibwa opposite sitemo kyale ne Farewell Home ku raundi awaawo insha Allah emotoka zaffe zisimbidde ddala okubanaliza motoka awo endala zitunudde muki mu Farewell Home ziriko ekigambo Muslim Funeral Services enamba zaffe kweziri insha Allah otukubirako ku kasimu netubeera nga tujja tukuteekereteekere omusiraamu Allah gwajjuludde nga tugamba tukuwolera ku nkola ya busiraamu nga nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallama bwe yabeera nga alagira era tukola abantu nti Allah agenda kubeera nga kyetukola akitubuuzaako era nga tumanyi nti ffenna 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 kolloko murai tuli balunzi era ffenna ffenna Allah agenda kubeera nga atubuuzaako ebyo byetwalunda so twesigise obeere nga otukubira kasimu ku namba zaffe zino wammanga tubeere nga tujja tukuteekereteekere omwanadamu Allah gwajjuludde insha Allah enamba zaffe eri oyo eyandyegadde tukubirako 0701 81 5256 eyo enamba yaffe eya Airtel enamba yaffe ya MTN 0774 000 225 insha Allah eyo enamba yaffe eya MTN yenna yenna eyandiyagadde okutukubirako tukubire kasimu tubeere nga tujja tukuteekereteekere omwana adamu Allah gwajjuludde mu mbeera esinga okubeera ennungi kubanga ffe kyetukola kyekyo nyini nyini shariya kyeyabeera nga eragira insha Allah n'oyo eyandiyagadde okubeera nga aggulawo insurance ne kampuni ofiisi nzigule jangu oggulewo sekinnoomu osobola okujjanga famire musobola okujjanga abakozi
musobola okujjanga company netuberanga mugulawo insurance ne company ya fe insha Allah nga singanga singanga omumwe Allah mujurula tujja kujja fe tukole kusinzira kweyo jitwagulawo nze na fe fe gwene company tujja kujja fe tukolere nga tewaliyo okalubirivu bonna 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 kubanga okufa kugwawo kibwatukira naye obanga oguddewo camp insurance ne company ya fe insha Allah kiba kigera twanguyira kubera kati gwe oba ofuse muntu waffe twali tujja kukolagana nawe mu mbeera etaliimu buzibu bwonna bwonna era mu mbeera etaliimu kubera katukalubiriza insha Allah. So eyo kampuni yaffe ya Mzirin Funeral Services tukubire okuweza enamba oyogere ne bakama baffe babeere nga bakubuulira ebisingawo insha Allah. Naye nga al'an olunaku lwaleero tugenda beera nga insha Allah tweyigiriza oba nga twejjukanya ku musomo ogwo guli wammanga ogwo gutambulaawo ti obubenje omukaaga obwa shiriki oba obubenje obuyinza okubeera nga bukosa omwana Adamu oyo yenna akola shiriki mwene embeera tukkanya ffenna nti Allahu tabaraka wa ta'ala yabeeranga atulaga mwaga amazambi oba Muhammadun sallallahu alayhi wasallam atulaga amazambi omusanvu amanene Allah gatagenda kubeeranga omwana Adamu amuttira ku liiso mu bbaliro nga mulimu omuntu akola shiriki badduba Allah omuntu yenna omushiriku wallahi ayina obubenje bunene nnyo yenga ye ku muntu ne ku bantu bonna bonna amwetolodde ayina obubenje bwabeeranga abakosa na insha Allah naku lwaleero tugenda beeranga tutunuulira ku bubenje omukaaga oyo yenna yenna aliyo nga mushiriku ng'akola shiriki ng'agattako Allah tabaraka wa ta'ala obubenje bwayinza okubeeranga afeesinga mu kaseera kano ng'ali ku dduniya ne akasera kanonga Allah akozechi Allah amujurude akabenje akasokera dala omwana Adamu akola shiriki kanyizo kubera nga afesinga almushrik la tadkhul jannata akabenje akasokera dala omushiriku taina yo jana ewa Allah tagenda jira bako na wankubadde okujunyizako mu Qur'ani ayeshtiwa suratul maida aya safu mubiri الله تبارك وتعالى غير انا غامات قال تعالى الله غامات لقد كفروا الذين اجمي او اكفوا الذين او قالوا اياتلا ناغامات ناغامات ان الله هو المسيح بن مريم والله ان ينويو اياتلا تشغام ناغامات الله يمسيا متبني ومريم ينينا اياتلا ناغامات يسوع mtabani wa Maryam ndiye Katonda Allah tugambye nti oyo amaze okubeeranga akafuwala oyo eddiini busiraamu amaze okubeeranga ajawulira era amaze okubeeranga atunuza mu Allah emundu amaze okubeeranga amugattako n'ekintu ekirala kyonna Allah agenda mu maaso nga tugamba nti waqala almasihu nga ate ye masihu oyo gwe bajjuliza nti ye Katonda yenyinyini yabeera n'abagamba nti ya bani israila abange mmwe abaana ba isirayiri ibudullaha sinza Allahu tabaraka wa ta'ala bino ebigambo abyogera Allah tugamba nti oyo gwe bayita Yesu yabeeranga ekigambo agamba abantu nti ibudullaha musinze Allah amakulu nti omusango agwejjako abagamba nti musinze Allah rabbi wa rabbikum rabbi wa rabbukum abagamba nti musinze Allah nga ye mulezi wange atenga namwe ye mulezi wamwe kitegeeza ki nti ono masihu gwe bakuliriza naye yegeddeko nga agamba nti nze nange siri Katonda wabula sinze oyo Allah omulezi wange atenga ye mulezi wamwe Allah nagenda maso nga agamba nti innahu man yushriku billahi faqad harrama Allahu aljanna aw madonja garanti yenna agatta ku Allahu tabaraka wa ta'ala faqad harrama Allahu alayhi aljanna kuye ejana el haram tagenda kubiranga ajunyizako tagenda kubiranga yadde ajirabako Allah nagamba ati wa ma'wahu nari era obudirobwe agenda kubiranga ayingira muliro Allah rafunikira aya nagamba ati wa malidhalimina min ansari mazima omulyaza amanya taina mutasa safil maida aya safu mubiri Allah ladde nga ayogera wanu barugamenti omushiriku
tagenda kuberanga alaba kujana Allah nalugamba ati yena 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 ayatula nagamba ati masihu wa masiya mtabani wa Maryam ya Allah Allah tugambe ati oyo tagenda beranga ejana ajiraba ko yade yade nakam era wa Allah tugambe ati wa mawahu nari obudirowe agenda kuberanga ayingira omuliro wa mali dhalimina min ansari noyo mulyaza amanya ajja kuberanga ayingizwa omuliro ebanga lyo malanga gwe ogamba ati Yesu ye Katonda wo nga ate na Yesu yennyini ebe konga agamba ati qala inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya sofil maryam Yesu ayogeranga achayi mwana muto agamba ati qala inni abdullah agamba abagobe abayo mukaseerako kubanga ono omwana yayogeranga wa huwa fi mahdi sabiyya nga achali mwana muto awedde emirimu nga achaliko olulira mukasera ko Maryam nga abuuzibwa nti owaye nga sikula bakongo oli malaya omwana wa mujewa naberanga asonga onaberanga Maryam alaza eri omwana ne bamubuuza nti kaifa nukallim tunayoga tutya noyo omwana achali omwana muto ali mu kibaya bale bachali awo omwana agamba nti qala inni abdullah nabagamba nti ze ndi muddu wa Allah ani ayogera ebyo bana baddu wa Allah basigago baita Yesu yaogera agamba nti qala inni abdullah nze ndi muddu wa Allah atani alkitaba waja'alani nabiyya abaddenga ampe ekitabo waja'alani nabiyya naberanga anfula omubaka oyo ebigamba byogera mwana muto yewako obujulizi nagamba nti nze ndi muddu wa Allah era ampadde ekitabo era nanfula omubaka kati oyo yenna ayatula n'olulimi lwe n'agamba nti Yesu ye Katonda n'agamba nti Masihu bin Maryam ye Katonda tagenda kubeeranga ejjana ajikombako na wankubadde okujiwunyirizaako insha Allah ke kabenje akasooka so wenna wenna ali eyo nga oyatula olulimi lwe nti Yesu oba Jesus ye Katonda wo baddu ba Allah mwakikwata mu nsobi oyaberanga ayogera nti mwana wa nti mudduwani muddu wa Allah era Allah yaberanga akola ki amutuma insha Allah akabenje akokubiri omuntu yonna yenna akola shiriki yandibaddenga afuna no ku dunia ne wanonga avude ku dunia kagamba nti la yaghsiru almayyit almushrik omwana adamu nga simusi nga mushriku maiti ye tetujinaza na wakubadde okukizinga na wakubadde ojikolako omukolo gonna gonna ogwa busilamu mweyemera dua Allah tabaraka wa taala shirik tubelenga tumwewala oyinza okulaba nti zambi tono nnyo ne wallahi ewa Allah shirik Allah tagenda kubelanga akutunuzako tagenda kubelanga atunulako ya demu papulazo tagenda kubelanga mazima ewa Allah Allah mnyivu nnyo koyo maadami ya nayena akola shirik tugambe akabenja akasoka omusilamu omudu wa Allah yena akola shirik tagenda kubelanga ayingira jana songa yo kubiri omusilamu akola shirik tagenda kubelanga anazibwa na wakubadde okuzingibwa takolebwako mukolo gonna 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 ogwa busilamu akabenja kafe akokusatu omwana adamu nga mushiriku la tazawaju toyina kubera takkiriziwa kubera nga wasibwa almushirikati oyo omukyala omuki omushiriku na wakubaddenga omusajja takkiriza kubera nga awasa mukyala nga mushiriku na wakubadde omukyala taina kubera nga afumbirwa omusajja nga mushiriku akabenje kamanyi nnyo wano ku dunia Allah tugambye togenda kubera nga onazibwa chakubiri togenda kubera nga owasibwa ebanga lyomalanga oli mushiriku gendo berenga owasibwa bashiriku banno akabenje akokusatu mu bufunze akalizo kubera nga biidhnillahi ta'ala omwana adamu yenna agatta ku Allah tabaraka wa ta'ala kubanga shiriki kye kintu ekinene Allah kiyabera nga atwekesa oba Allah kiyabera nga atugana ngere yenna akikola ajja kubera humul khasirun mwabo abaddu ba Allah abalina khasala abafaganyiziddwa mwene ensi ne ku akhira Allah tagenda bera nga atunula muki musongazo chovula ba abo arefula mubashiriku arefula mbagala bugagga bwo musanga wallahi wabera embera jalimu ebera mbi nnyo nnyo
neche yungisa nafe abadu wala abachari yeno Allah kwande kubusente abokende zamu noduka musamu nga waliyo akagama te jamu ingato nga walaga kujisamu ingato wallahi ya sana kubera nga yambiwa na ina gama te kwa chino jamu ingato kwa voti ne voti ne voti nawe nubera nga ugonda adu wala tubadechi tuwele nga tuwa kubamitima mwogena ewayo msajja Allah omugaseko naye Allah tugambye nti ekyo kintu kinene nnyo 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 musango munene nnyo Allah tagenda kubeera nga atunula mu nsonga zo kunakulwa kiyama. So akabenje kaffe akokusatu tugambye nti omushiriku tawasibwa era omushiriku tafumbirwa ebbanga lya malanga nga mushiriku awasibwe bashiriku banne naye ebbanga lya malanga abadde mushiriku Neye bula na aliranga Adam busiramu mukaserako Allah amusonyiwa kubanga yeno jabadde abadde mbubuze naye singanga alabe ekitangaala naberanga insha Allah asiramuka awo Allah amusonyiwa naberanga amujjako amazambe gwe nagonna era mukaserako akirizibwa okubeeranga insha Allah awasibwa mu Qur'an ekitiwa Allah tugamye nti okuwasa omuzaana kwa yasonga nti okuwasa omuzaana oba omunaku asemba yo kubera omunaku kisinga okuwasa omushiriku Allah mu Qur'an agambye nti okuwasa omuzaana oba okuwasa omuntu omunaku asinga yo obunaku kisingira ddala okuwasa omushiriku asinga obugagga kwa yo nawe na aliyo ngolabanga omushiriku ayinza kuyamba tayira byayinza kuyamba Allah tugamye nti okuwasa omuzaana okuwasa omukyala omunaku asembayo obunaku kinene nnyo kirungi nnyo maso ga Allah okusinga okuwasa oyo omushiriku naye nga yasinga obugagga mu nsi yonna e Allah nagamba nti yenna awasa omushiriku Allah agamye nti obuddiro bwe Allah agenda kubeera nga amuyingiza omuliro insha Allah akabenje akokuna al-mushiriku age omushiriku yena yena au almushirikati oba omushiriku omuchala agenda kubeeranga ayingira muliro obuterevu Allah agenda beeranga amuyingiza muliro nga yadde tabaliddwa Allah agenda beeranga amuyingiza muliro direct mu Qur'an yashitiwa Allah rwa mu Qur'an qala Allah ta'ala azza damat innal ladhina kafaru mazmawabu abakafiri abajema min ahli alkitab abanyini bitabo wal mushrikina nabo abashiriku fi nari jahannam khalidina fiha ba kuyingizwa muliro khalidina fiha bagenda beranga baguyingira era Allah tagenda kuberanga abatirako liso mweyembera so duwalla wenna aliyo nga oli mushiriku Allah tagenda kubeera nga tunula mpapula zo yadde. Shiriki tubeere nga tumwewala nnyo. Abantu abasinga tukola shiriki olw'okusinziira ku mbeera y'ensi. Obwavu ne bukuluma n'olowooza nti bw'onoogenda mu ssabo ojja kubeera nga Allah akubbulula. Tibw'onoogenda mu ssabo ojja kubeera nga ofuna ssente. Abavubuka bangi nnyo wallahi tugenze mu shiriki. Tugenze mu iminati olwakubanga twagala ssente ez'amangu naye byonna bikole. Naye waliyo akaseera walitaffati saako bisaako akaseera katugenda kubeera nga tugatta entumbwe ku ntumbwe nga oddewa Allah tabaraka wa taala abeere nga akubuuza ku ebyo bye wabeera nga okola so oyo nayenna akola shiriki Allah tugambye nti agenda kubeera nga finaali jahannama khalidina fiha Allah agenda kubeera nga amuyingiza omuliro nga talina gwe yeebuuzizaako newankubadde okubeera nga amutira ku liiso akabenje insha Allah akokutanu agamet la yajuzu du'ai edduwa eyoyo omushiriku baada mautiha tekiriziwa singanga omwanadamu afa nga mushiriku hata ndikabere wachikacho kabere mamawo nebanga ya malanga abadde mushiriku nebo musabiro damu edduwa yo no sabira kukaba Allah tajanukula mu Qur'an ishtiwa Surat Tauba aya 10:13 Allah agaye mu Qur'an qala Allah Ta'ala Allah agame ti ma kana lin-nabiyyi wal ladhina amanu
tekigwana eri Nabi Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama walladhina amanu nabo abakkiriza Nabi Muhammad sallama yena yena amukkiriza tekigwana ayastaghfiru lilmushrikina tekigwana nze nawe andaba okubeeranga ogenda nosabira oyo mwana adamu Allah go yabeeranga ajulula nga mushiriku Allah gamye nti edduaye newe somebwetya newe beeranga osabide ku kaaba tekkiriziwa era edduaye teyanukulwa lwaki ekizamu eyinza okubeeranga mbawa tukirabira ku tata wa nabi omuto yabeeranga nabi amwega yanamugamba nti owaaye tata wange beeranga we beeranga ekigambo kyatula kubanga ekyamazima omusajja ono yakola kyamaanyi nnyo ku ddiini busiraamu ne Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yali ayagala okukubwa mu kaseera ng'ayagala okukubwa abasajja abakuraishi taata wono omuto yabeeranga asaawo nnyo akabega gyali naye mu kaseera Allah agenda okumujjulula nabbi n'amugamba nti owaaye yatula ekigambo nja sinziira okombeere nga nkukolereza ewa Allah tabaraka wa ta'ala bali wabula ekigambo kyabeeranga kigaana era Allah n'amugamba nti tekigwana kubeera nga bannabbi bonna bonna ba Allah n'abo abaddu ba Allah abakkiriza kubeera nga tusabira oyo yenayenayina omwana adamu eyastaghfiru tusabe Allah abeere nga amusonyiwa abo bonna bonna Allah babadde nga atta nga bashiriku ng'obujulizi bwe buli nga abadde mushiriku edduwaye newoogisoma oddamu insha Allah tekkirizibwa era Allah tajanukula insha Allah nakabenje akasembayo nga tumaliriza olw'obudde insha Allah omushiriku ono akosa bantu banne omushiriku ayina akabenje kamaanyi nnyo ku bantu banne nti asobola okubeera omuntu omu nga mushiriku wabula n'abeera ng'abantu bonna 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 agenda alanga bizinesi nga wagaba obugagga agenda alanga gundi nga wakola bwati wabanga abadde si musiraamu n'agenda nga awogganya abantu ku bizindaalo n'abagamba nti Yesu ye Katonda n'abeeranga abaddu ba Allah ababuza ne mu Qur'an ekitiibwa Allah atugamba mu Qur'an ekitiibwa surati Yasin aya ya 5:6 Allah atugamba nti alam ahad ilaikum situwakola endagaano ya bani Adam Allah agamba nti abaye situwakola endagaano nammwe abaana ba Adam Allah ta'budu shaitan temusinzanga sitani amakulu nti omwana adamu ono agenda kubeeranga akulaga ekkubo ery'obubuze naawe oba oli awo otendewalirwe ekkubo obeere nga olikwata ono omwana adamu omu ono abeere nga akosa ggwe n'abantu bo bonna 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 okubeera nga eddiini busiraamu ogivaako ate n'ogenda ku kkubo eryo Allah lyabeera nga akolimira abantu ghayril maghdubi alaihim ekkubo eryabo Allah lyabeera nga asunguwalira waradhalin neryo kkubo eryabo ababula naawe nobeera nga ova ku kkubo eggolokofu lwaki omushiriku ali mu kyalo omuntu omukafiri ali mu kyalo abadde nga ali mu kukwakalimi obeere nga ogobeera ebintu byo naggamba nga wagaba obugagga naggamba nga wagaba emikisa naggamba nga wakereza ensonga eziganye naye basiraamu ebyo byona byona byagamba wallahi akulimba ebyo byona byona Allahu tabaraka wa ta'ala yabikola so Allah mu Qur'an atugamba nti alam ahada ilaikum ya bani adam titwakola endagaano naawe omwana adamu alla ta'budu shaitani tosinzanga sitani innahu lakum aduwwun mubin mazima sitani mubuze owolwatu sitani abuza abantu mu mbeera kubanga sitani ye akozesa abantu bangi musoti nnaasi Allah agamba nti alladhi yuwaswisu fi suduri nnaasi min aljinnati wannaasi eyo sitani shaitani eyina emikulu gya mirundi ebiri eteeka wasiwasi mu bifuba by'abantu ng'ekozesa min aljinnati wa majinni wannaasi so omuntu omuddu wa Allah ayinza okujja gy'oli nga ggwe omulabanga omuntu bali wabulanga sitaani najja nagamba ati owaaye omanyi nti Yesu ye Katonda n'akujja ku musitawa n'akuzza ku kkubo ery'obubuze so basiraamu nga tunaakubeeranga okola ekyo sooka obeere nga weekuba mu mutima noonya okumanya ky'ogenda okukola zambi ddene nnyonyonyo wallahi mu maaso ga Allah omwanadamu ono ajja kusula mu kabenje ne Allah akubuuza nti situwakola ndagaano naawe kubeera nga osinza Allahu tabaraka wa ta'ala yeka
shaitani ebuza abantu Allah gamba ati yani ibuduni musinzenze hadha siratun mustaqim Allah yegera konga agamba ati yani ibuduni musinzenze hadha siratun mustaqim Allah yakubo egolokofu eliyo kusinza Allah tabaraka wa taala so insha Allah abaddu Allah wa fabalunji awe kusalamu TV obubenjobo omukaga tuberenga tubewala nnyo shiriki omadamu ayinzo kujira naberanga wallahi akubuza naberanga omwego bako abwe abagamati bagabe mikisa wallahi akulimba emikisa jiva wa Allah abagamati bagabirizi Allahu warazzaqo Allah yemugabirizi insha Allah so asiramu obubenjobo omukaga tubewala nnyo nawe abadde akola ekimuko ebyo abadde akola shiriki shitegeye ti Allah tagenda beeranga ensonga zo asitulamu olwobudde insha Allah tujja kubeeranga tukomaawo saba Allah tabaraka wa taala abeerenga atugasa n'ebyo byetuwulidde onaku lwaleero naye nga tumaliriza tetwerabira nti guno musomo insha Allah gubeeranga gusaponsing gubeeranga gutekebwa mu sente kampuni ya Muzirimu Funeral Services insha Allah nga ekugamba nti beeranga obakubirako tukubire ku simu tujje tukutekeetekere omwanadamu oyo Allah gwajirudde ku namba za fewamanga 0701-815256 ne MTN 0774-000225 eye kampuni ebeeranga eteekateeka gino emisomo buli Sunday gibeerenga gituuka ku basiraamu egamba tukubire kasimu insha Allah tujenga tuteketeke omwana adamu yo Allah tabaraka wa taala gwajirudde ebanga yamalanga abadde musilamu fe company ya fe ekola kuba silamu bokabuka atali musilamu mukubire companies endala ziberenga zimukola ko fe company ya fe etambuza abaddu Allah abasilamu bokabuka insha Allah ntumirako abo nabona abe arawayo obudde ne balaba program za kusalamu TV nsaba Allah berenga abasima bakamala kusalamu TV bakamabanga mu company ya Muzirimu Funeral Services matumideko ne baganda bange mikono jangu mwana matumideko nsaba Allah fena fena aberenga atukumira mu dini muslim era aberenga insha Allah asasulamu isingo kubere kirungi insha Allah tabaraka wa taala ne management ya Salamu TV nsaba Allah namu aberenga abatukumira era aberenga abawamu empera ennungi okubera nga mwewayo ne mubera nga mukiriza abantu ngaffe okujja waneno semese ku bantu edini muslimu insha Allah amanya sigadde Abdul Rashid Ashraf kuva mu company ya Muzirimu Funeral Services wa billahi tawfik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh eno yes Salam TV.